Yes, all right. Arioza Uganda single piece. Yes, kumawuli agatrending na mawuli agakutiyo onako olwaleero njala mbere nga ate kuyisamu lukwakwayo oyongera okumanya nti biki ebibadde mu ggwanga lyaffe biki ebitambula yongera okujjukiza nti gwe ayagala okubeera nga ofuna eddagala ery'amaanyi g'ekisajja ng'onafuye mu mubiri kusaawusabye namba z'essimu ze ziri wansi then ne bakenisti obu nabo bakugamba nti osobola obbanoonyaako ne baba nga bakuzimbira ebyoto gwe sindika message bw'oba ogirabye waneeno ku mukutu gwaffe tugenda kuba tukuddamu na buli kimu then amawulire agadde gatrendinga olunaku lwali tubaddewo n'amawulire agamwana mulezi Alien Skin olw'okuba nti waliwo Fangon Soldier yazze n'abanga ate akubwa atomerwa n'abanga afuna accident n'afiira mu ddwaliro ery'Ensambya so mu byabaddewo ogenda kuba nga obifuna mu maaso awo mu video zaffe z'ogenda okuba nga olaba then olwaleero olunaku olwalweero mu Alien Skin atwaliddwa kwa limanda eruzira n'abanga ate agenda kudda nga mu nnaku z'omwezi nga mwenda then n'omuzeeyi nannyini mwana olw'omusango ogwo ogenda kuba nga obiraba byonna gubeera akatambi kaffe subscribing likinga obeere ng'ofuna amawulire agasinga okuba nga amaanyi nnyo then naye tubaddewo ne amawulire aga president wa National Unity Platform yakedde kuba nga atuwayo ka speech ku makya ku TVM then nawo tulinawo information yawo then ne tubawo ne information eya Dr. Kano Kizza Besigye okuba nga naye yakwatiddwa olwaleero n'abanga aleetebwa mu kkooti y'amagye byonna mbiyina wano ku mukutu gwaffe subscribinga olikinge obeere ng'ofuna ky'osinga okuba nga weetaaga ku mukutu gwaffe guno eno nze Rio Oze baguyise Rio Media then Facebook Rio Oze Single Prince nayo tubeerayo then ne ku TikTok byonna obisangayo twanzanye tuyanze Skin atatya ddenja agudde mu ddenja asuze ku mere abaayo nabo bakwerolera ku kimenke kozi bagamba amalala gakulembera ki iza bulungi Alien Skin tetwagala mu buzebuze banna Uganda emmotoka yo nga muli ku Fangon watomedde omuvubuka gwe bayita Joram gwe mbadde mutambula naye bw'omala okumutomera n'agweri n'azirika ng'alinga afudde n'ovaamu n'oyaayaana n'obabuuza kiki bannange ng'omutomedde okigenderedde banno ne bagamba tumudduse Ensambya mumala okumutuusa Ensambya babagamba omuntu yafudde dda mumuleese tumututte mu mokyale omuntu mufu ne muteekawo embeera mu fosinge omusawo yabadde ku duty nga mwagala na kumuwa sente mbwakole postmortem report ku nsonga agamba omuntu afudde kino tumulese wano abadde mulamu afiiridde wano ab'Ensambya ne bagaana ne mukozesa effujjo ne mukuba omusirikale akola ku mochale Ensambya emirambo we bagiteeka ne mumukuba ne mumuteeka mu kkoma ne mubbawo omulambo mugutwale emulago oba mugutwale muguziike Alien Skin omuvubuka wa musse essaawa zino embeera gye mwatadde Ensambya bu vidiyo tubuyina ng'omuli mukaka musawo eyabadde ku duty wandiika postmortem report n'abagamba sinza agiwandiika ne mumukuba ne mukuba abasirikale ababadde ku duty abalwadde ne muba ne gavumenti ya Museveni bano abantu ba Alien Skin abayisa bwe bati ne batta bannayuganda omuvubuka bamusse yamwetidde ennyini n'apapa twetugenda kusirika ngenda kuleeta evidence yonna Alien Skin mussa abantu bano bapasita Bugingo batta abantu kanzije party 2 obugumiikiriza naddala mu biseera ebyokusoomooza bintu bingi ebitusoomooza mu bulamu naye nga just weetaaga kugumamu katono n'ogumiikirizaamu kyenjize wano buli omu ayanyiiga ate buli omu ayina obusungu ate buli omu wanyiiga aba ne kyasobola okukola but in times of challenge ng'ebizibu bikuyinze sigala ng'oli mukakkamu you'll always win ojja kuwangula ng'okkakkanyi amaanyi agasinga obunene ge maanyi g'otannakozesa the greatest power is the power you have not used
amaanyi agasinga obunene gegogota nakozesa okitegedde so ntegeera nti Alien Skin yabadde munyiivu bafiiriddwa mukwano gwabwe. I understand that time eyo nga mufiiriddwa mubeera banyiivu muba temulowooza emotions mbitegeera kwa nange mbibaddemu obudde ng'ofiiriddwa mukwano gwo muganda wo family member oba tolowooza nnyo emotions zibeera zikudrivinga kati nze abafangoni I understand yes mwabadde banyiivu you want answers mwagala you had the questions mwabadde n'ebibuuzo nkitegeera because I'm a human nange ndi muntu ekiseera ekyo ng'ofiiriddwa oba munyiivu naye ekizibu kye baakoze ate kwe kuba tosobola kubanga ogenze bbanja mulambo ate noyagala oleka emirambo emirala. The problem is beating people. Kale singa mwanyize ne muyomba naye ne mutakuba awoka kubanga okuba abantu kyo si kituufu era tukivumirira. Mu Uganda ya leero tebakyakuba bantu kubanga ne bookuba nabo bantu nga ggwe. So ekyo kati kikyamu era okuba abantu tukivumirira naye nga ketuula sabe nti yolo ekyokuba abantu kyo si kituufu era ffe tetuwagira kutwalira amateeka mu ngalo. Ffenna tuyina ebizibu bye mulaba wano. Abantu abamu balina n'emmundu nno. People have guns in this country. Kati bwe bananyiga batte busi bantu. At times tulina ofuga obusungu naddala mu mbeera ezitunyigiriza. So we should control our temper. So byebyo nenga Alien Skin my brother mugana ngenja kujjayo Luzira nkulabe. Tufuge nnyo obusungu kye kitufuula abasa. Amanya nze Mubiru Hassan omusango gukwatiza Alien Skin olwaleero natuma mutabani wange ebyokulya bamuyita Sharimu Mubiru wali ku hoteli ya Jarona M&H. Tumutumawo ebyokulya yali ku boda ngazogula ebyokulya. Alien Skin najja nga amugoberera. Alien Skin byamusangawo n'atuma abavubuka be tebamuyita omwana n'agaana. Alien Skin n'agenda mu hoteli n'amukubira mu hoteli bubinnyo n'amuggyako ebintu by'essimu sente biki abavubuka ne bamukyajinga ne bamuggyako ebintu bye. Kati omwana batuyita ne tumutwala mu ddwaliro tumujjanjaba otumala omujjanjaba n'atubuulira ebibaddewo ne tugula omusango ku poliisi Katwe gumaze kati almost weeks nga 2 manya emyezi nga 2. Omusango ogwo poliisi badde gugoberera ne poliisi yatuka okutya Alien Skin okumunona ewuwe nakati olwaleero bamugezeza okumunona ewuwe era ne balemererwa baleese convoy naye nga yamayo kwa Alien Skin ayina ganga ey'abavubuka. Kati olwaleero tuzija tukirondoola twalemedde ku DPC w'e Katwe ne tulemera ku DPC ku Wosi Extension ne tulemera ku bantu b'opolisi operation twalemerako olw'ensonga kwa fayiro yali yagenda Dua State bagiteekako dda egende mu kooti ne batakikola. Kati poliisi olwaleero abadde alina emisango emirala gy'avunaanibwa poliisi neteekamu amaanyi neemukwata netemugenda nemutwala mu kooti ne bamusomera omusango ogwaffe ogw'okuba nti yakuba mutabani wange n'amubbako n'ebintu bye gwe bamusomedde mu kooti bayita batya ogwo omusango bagwise nobale
bagwise robali olwokuba baze eti yabba essimu bagwise robali yabba essimu n'atuusa n'omuntu obuvune naye Alien Skin yakkiriza nagati omwana yamwefaananyiriza omuntu omulala gwe yali anoonya. Twali ku poliisi n'agamba mu nsonyiwe namwefaananyiriza omuntu omulala ne madde nsaba mu nsonyiwe. Twaligezaako kwagala okutegeranya naye nga bw'abamanyi ebyabayaaya ayogera awo nekiggwa taddamu kwagala kwogera nammwe. Bintu byabalirwamu Serenga mmeka? Ebintu byabalirwamu emiliyoni eziri wakati w'emiliyoni 7 bwebityo kuba bamubaka ebintu ne mubaka essimu kumujjanjaba biki byabalirwamu miliyoni nga 7 baawo omuli singa 10. Ye n'abagamba abawaako mmeka oba mwagaana okutuuka ku nzikiriziganya? Enzikiriziganya twagituukako bulungi wakubaze mu baali bakkiriziganya saaliwo nali ngeze mu kyalo mu mwanyi zange namusindikira abantu era ne balemu okukkaanya naye. Kati ekigambibwa nti gwe ali behind okukwatibwa kwe gwali emabega okukwatibwa kwa Alien Skin olwaleero okubanga atwaliddwa eruzira leero kiri ku ffe lwakuba fayiro ffe twagiggulawo ffe twamugulako fayiro era yaffe gye basomyeyoka mu kkooti wadde ng'alina ebirala naye yaffe ebadde main gye basomyera mu kkooti era gye basomye mu kkooti. oba tutunuulira abagamba poliisi statement gyetadde egamba nti bamuvunaana buli musango gw'ensambi olwokuba nti yagenze n'adisorganizinga. Yes gwe batutenga omukulu wakuba n'ogwaffe gwasinga niba gwo gwaggwadda nga gwalina okugenda mu kkooti nagwo bagenda gukolako era kimmanyi kuli ogw'ensambya gw'ogamba. Kati ki kyoyagala Alien Skin okusobola okuba nga mutuuka ku nzikiriziganya? Twagala bwenkanya wakuba Alien Skin ne mutumira abantu bangi ne mutumira ba full figure. We went through Busoga and it was sickening. The poverty that is crushing people who are seated on very productive land. You would see acres and acres of sugarcane, but knowing that that sugarcane does not benefit them because it was crushed. We went to Karamoja, the same thing, you know, and the subjugation because there was a roadblock after a few kilometers. You know, we went to Teso, same thing. We came from there, went to Kisoro, you know, not any different. Now, the last one before they came in to stop us was in Buikwe, here in Buganda. And wherever we go, we speak about the peculiar problems that are in those areas, and we also show them how to overcome them. We talked about sugarcane in Busoga, which was their bread and butter, but now, you know, it is taken over, especially by foreigners. We spoke about the minerals in Karamoja. We spoke about the past glory of Teso. Those people used to grow lots of cotton and benefit from it, but you know, even the Guinea is nowhere to be seen anymore. Their rufla of Teso, you know, is not functioning anymore, thanks to the fact that they did not compensate their cattle that was taken. Same story everywhere. Here in Uganda, we spoke about the recent takeover of their coffee, which we all know is not anything to do with rationalization, but it's everything to do with economic impoverishment, with taking over everything that the people of Uganda have, just like they did it to Busoga, just like they did it to Teso, to Karamoja, and all these other regions. Okay. So we keep going around, opening the eyes of the common people to the very basic and simple realities, to make them understand that they need the change. And glad enough, they understand. So they talking about this nonsense of rationalization, that's a joke. All these people, all these propagandists trying to make a case for the so-called rationalization on TV and on radio, those are paid propagandists. And at the right time, they should also be held accountable, because these are enablers of oppression. There were black people in South Africa that were talking a lot of so-called sense in support for apartheid. They were intelligent people that were speaking for Bashir, speaking for Mugabe, speaking for Saddam, when they were oppressing people. Okay. So even this, they will find so-called intellectuals who will come and use a lot of English, but only to impoverish people. So I'll say all the rationalization talk is absolute nonsense.